الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أخرج النسائي من حديث سبرة بن أبي فاكه رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الشيطان قعد لابن آدم بأطرقه فقعد له بطريق الإسلام فقال: تسلم وتذر دينك ودين آبائك وآباء أبيك، فعصاه فأسلم، إلى أن قال: فمن فعل ذلك كان حقا على الله أن يدخله الجنة. نبي صلى الله عليه وسلم يولي الوانغا غامبانتي sitaani atuulirira omwana Adamu makubo mangi. Amutuulirira mu kkubo ly'okusiramuka kwe bw'abanga omuntu ayagadde okusiramuka. N'amugamba nti ogenda kusiramuka olekewo eddiini yo, ogenda kuva ku ddiini y'abakitaabo ne bajjajjaabo. Nabbi n'agamba nti omuntu ono n'ajeemera sitaani n'asiramuka okutuusiza ddala Nabbi sallallahu alaihi wasallam we yagamba nti omuntu bw'akola ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yeekakasaako okubeera nti omuntu oyo amuyingiza ejjana. Abakoowooze eri obubuze okuviira ddala ku ssenkagale waabwe sitaani olw'okuba tebaba na bujulizi kumatiza muntu gwe bakoowoola, balina amakubo mangi ge bayitamu okumutwaliriza, nga mu bo mwe muli ekkubo eryo ery'okumulaalika nti ogenda kuva ku ddiini gye wasangako bajjajjaabo, bye twasangako bajjajjaffe. Kakati Nabbi sallallahu alaihi wasallam atulaga nti omuntu singa ajeemera sitaani n'akkiriza n'asiramuka n'alema kuwuliriza ebyo, Allah subhanahu wa ta'ala yeekakasaako okubeera nti omuntu oyo amuyingiza ejjana. N'olwekyo jeemera sitaani, si nsonga akujjidde ng'ajjidde mu kifaananyi kya muntu oba birowoozo bye bikujjidde mu mutwe gwo nga bikugamba ebyo, awo nno ojja okubeera nti ojja okwesiima. Assalamu alaikum.